Ye Muhoozi Kainerugaba ajja kukkiriza mpola nti ensi yamuzize, ensi emukyaye, ensi terimwagala, ensi terimwaniriza. Okusinziira ku by'olaba, balaba bajjajjaffe be bamuzira. N'olaba jjajjaffe ng'asisinkanye Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, essanyu ly'ateekako n'essaala z'amusabira. Naye munnange njagala okompayalinge ebifaananyi ebyo otunule wano nga Muhoozi asisinkanye jjajjaffe ono. Otunule ne wali nga Muhoozi asisinkanye nga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine asisinkanye jjajja. Okompayalinga ebifaananyi ebyo bibiri w'ojja okukakasa nti Muhoozi Bannayuganda tebalimukkiriza, Bannayuganda tebalimusembeza, Bannayuganda baamuzize era Bannayuganda tebalimwongera chance era Bannayuganda tebalimwagala kubanga ne tumala twesembereza omusajja ono ayinza okufuuka worst leader mu Africa ate ayinza okuba ekizibu n'okusinga kitaawe kubanga jjukira nti ye talowooza, buli kaseera abeera mu kwekubya, abeera mu kwetamiiza, kaakati alivaayo ddi? Tasobola kuba ng'ajja kuvaayo okuggyako okwonoona obwonoonyi n'okwagala okusaanyaawo kyokka Muhoozi ky'ategeera. Naye nga bwe tunaateekako ne tugamba nedda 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 eno si family family country nti bagenda kufugibwa bantu bamu bokka ba nnyumba emu nga ne bajjajjaffe babazze, tujja kuyimuka tutandike okwerwanako nga Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine w'atukoowoola era kansuubire kino Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine otukoowoola nti just takyogerako bwogezi era naffe tetukirekawo bulesi aa tukiteeke mu nkola tukiteeke mu mateeka kubanga ono ne bajjajjaffe naye bamuzize naye akyegumya akyayagala okulaga nti nno asobola naye ate nga munange tasobola. Njagala owulire muganda waffe ono ate nga akusomesa lwaki Muhoozi ayinza otufuukira ekizibu mu Afrika muno. Nze kankubuulire lwaki Muhoozi asobola okubeera nga ye worst leader ever eyali abaddewo mu Africa senga afuuka omukulembeze. Kankikubuulire, ekisooka tamanyi nnaku, tamanyi bizibu. Ekyokubiri, buli amugambako alowooza mulabe, enemy. Osegeera, omuntu yenna atamanyi haso tosobola kumuwa kukulembera bantu baavu, naddala abaavu nga Bannayuganda. Omwavu, nze yaliko mu bwavu, nsobola otunuulira omuntu ng'anyiize ne ŋŋamba bambi njala. Osegeera, kati ate omuntu anyiize bw'atunuulira abo abasajja nga Bamuhoozi, alabira ddala nga anamanyiira yenyiiza biki. Osegeera, omuntu asunguwadde, nze nsobola omanya bambi enjala ye musunguwaza embeera. Kati yagimanyi, tamanyi nti omuntu asula nga talidde, tamanyi nti omuntu abeera awo pressure nemubeerako, just landlord ng'akonkona. Nkubuulira, tebabimanyi. Akulidde mu buli kimu, yenywera walagiwe. Nze olunaku lumu natambulako nga ntambula kuva Walwasi okugenda ekansanga okulya emmere n'okudda. Akagenda ako singa waliwo akamanyi, okuva ewalwasa tambuza bigere paka Kansanga, ewalwasa ne Munyonyo paka paka tambuza paka genda Kansanga okufuna ekyokulya, nga boyi akasana kakwokya, ng'enjala ekuluma, emimwa ne gikala bwe giti. Lumu omusajja yansibirako, yali avuga mmotoka, nansibirako nangamba, "Olagawa?" Ko nze, "Ngenda Kansanga." Ko, "Etula nkutwaleko." Ye nambuuza, "Lwaki otambuddewo?" Ko nze, "Munaye, siinaamu ki ka transport, siinaamu." Nangamba, "Ah," nangamba, "mwana, obulamu we buli mwana, embeera eyo nange nagirimuuko." Yali ava bambi ku kyeyo, naye yamanya nze atambula. Twagenda, seba, alondalonda abantu nga wabagamba, "Mutuule tugende, mutule tugende, tula tugende." Akusanga otambula, tatwala bano abakolaki, bano abayimiridde okulinda zi takisi, aa atwala bali eri gogolaba atambula. Twatuuka nga tulimu nga basatu. Nanga, "Mwana, ezo hustle nazirimu, nze mbimanyi." Naga, "Mwana, kuva wakagenda ako ewalwaseeyo." Olwo namunyumiza era bwe twatuuka ekansanga nakwata nusu lukumi n'alumpa, naŋŋamba, "Hey, kwatayo n'olwasa." Emugana neyanziza muzeeyi. Naye omusajja oyo simanyi, simanyi oba ayina ku ssente nakati ssaawa zino, naye Mukama akusaasire muganda wange, wansigala ku mutima wano. Wadde sikumanyi kati saawa zino, ne bw'ojja mu maaso gange siyinza kukutegeera, naye wantula, wansigala ku mutima wano muganda wange wano. Olwo olunaku lumu nasigala ngamba senga lumu nziramu nenkulabako, nenkulabako bambi, nga ndaba oba oli bulungi, kuba omusajja oyo yatutaasa. Kati yatutaasa lwakuba naye yali abaddeko mu eyo situation. Osegeera, yali amanyi obulamu. Kati olonde bano, otwale bano, Bamuhoozi ali kutegeera ddi? Gwe alitegeera ki? Tamanyi haso, tamanyi bantu we babonaabona, tamanyi bulamu bwa ddala. Firimu eya ddala bamanyi zino firimu za mu firimu, bino eby'omu firimu, bugenda okole funa biki biki biki, ebyo ebirooto. Naye asa eza ddala yensonga lwaki okaabako n'oyogerako naga oyo mumutte, ng'alabanga gwe, ate nga alabanga gwe amumanyiira obumanyiizi. Oba okitegeera? Ekisooka mutemu, temutuleetera naawe kivubuka.